eyali abaddeko n'omuntu anaatera okufa atandika okukola ebyewuunyo, atandika okwogera ebigambo oboolyawo naawe kennyini amuli okumpi ebikuleetera okwekanga n'okwewuunya. Keekadde ke kamu lwaki njogedde bwe nti olunaku olwaleero, nti akanaafa tekawulira ŋŋombe, naye ye mwami Yoweeri Kaguta Tibuhaburwa njagala agenda okugenda ng'awulidde ku ŋŋombe oba ng'ategedde nti anaatera okukola ki? Okufa. Lwaki njogedde bwe nti? Gye buvuddeko mujjukira bulungi nnyo ng'enkola y'abannakyemalira bonna abamanyi ebyafaayo bulungi. Njagala tutandikire ku kano mwama Gaddafi ow'eggwanga erya Libya. Mutabani we ayina we yayimirira mu bitundu ebimu n'agamba ab'ebbengaazi mwe tugenda kubafuyira ng'ebiyenje. Mukijjukira bulungi mu byafaayo era ekyo mwekiri. Kubanga Gaddafi yali yalaga abaana be nti Libya yaabwe, yali yabalaga nti Libya property yaabwe era kye kimu ku by'obugagga byabwe. Tewali njawulo na mutabani wa mwami Yoweeri Kaguta Tibuhaburwa Muhoozi Kainerugaba. Era bw'atyo naye yagamba ab'ekkaramoja nti ab'ekkaramoja I'm bringing hell to you. Kakati olwaleero mbeera kijenjagala olwaleero tumanye era tutambulireko yonna gy'otuwulirira awe bala okubeera ng'okyekuumidde ku mukutu nate mukama yeebala oyo akumpeeredde obulamu n'otuka olunaku olwaleero ng'olyomu ku abo abatemya obukofu abafiiriddwako abantu bammwe weewaawo yagabeera yajjawo abatuweere ekiwummulo eky'emirembe. Abalina abalwadde mmalwaliro yeeyongera okubeera ng'abagumya ate abatendewaliddwa ne wiiki eno beetannabatambulira bulungi. Mugume bwe biba mukama yategeka buli kimu olunaku olw'enkya weewaawo olujja kutambula yadde yaddeko. Mujjukira bulungi nnyo mu byafaayo by'abannakyemalira batono nnyo abayita ku myaka 40. Era wano we njagalidde nkugambe nti bw'oba oli kumpi ne mwami Yoweeri Kaguta Tibuhaburwa otera omugambe akole eddaame lye yeeteekereteekere ebigenda okujja. Ekyokubiri ky'oba omuŋŋambira gwa muli okumpi mugambe nti ne mutabani we abeere ready bw'atafa before him abeere ready okumitinga oba okuyimirira in front of the International Criminal Court annyonnyole oba abitebye ebyokunyoomoola ekitiibwa ky'amagye ne yunifoomu y'amagye g'eggwanga erya Uganda. Omanyi mwami Yoweeri Kaguta Tibuhaburwa ono yayiga ekintu kimu, ye mu bwongo bwe amanyi nti eggye erya UPDF magye gage ng'omuntu, ebiragiro byonna byatowa ne oda gyawa aba agiwanga ye omuntu alumirirwa amakaage. Ky'ova olabanga yakwata mutabani we n'amuteekawo nga high commander. Bino tubirabyeko abamanyi ebyafaayo mu Togo, mu Togo abamanyi yadema yadema bw'atyo naye yakola ekintu kyekimu n'alaga abaana be nti eggwanga kumpiririe era aliinako control era waddembo okukola kyonna kyayagala. Kyekimu ne kye nagambye kano mwama Gaddafi kyeyakola e Libya. Olwaleero kano mwama Gaddafi gye buvuddeko nga tannaba kubeera ng'attibwa, mutabani we mbagambi yayimirira n'agamba abantu b'ebbangaazi mwe tugenda kubafuuyira nga biyenje. But imagine abantu bagamba okufuuyira nga ebiyenje mu budde obwo kitaawe be yali akulembera. Kati njagalo kitunulemu naye kino kyajjawo olw'embeera nti kano mwama Gaddafi yali tabuulidde baana be. Mujjukira bulungi nnyo nti yali afuba nnyo okulabika nti Gaddafi Libya agifuula bwakabaka ng'era bw'avaako mutabani we yaddako. Mutabani we bw'avaako mutabani we yaddako oba muwala wa mutabani we bwe bityo nga bwe birina okutambula. N'ekyo ekintu kyekimu Yoweeri Kaguta Tibuhaburwa ya trying okikola mu ggwanga erya Uganda naye abannayuganda ne babuuka mangu, ate era wa trying iddo kikola ng'already kiri too late for him okukola oba okuimplementinga. Kubanga munnange ebirala byonna obikola naye emyaka gyo giba gitambula, emyaka giba gikuwuubira akawero nga gikugamba gundi ggwe obudde bwaffe buweddeko okeekadde ogende. Mwami Yoweeri Kaguta Tibuhaburwa nga tannaba kugenda kuno temukuyita okuduula, njagala alekenga mutabani we bw'anaaba akyali wa mugambye ebigambo bino wammanga. Mu by'obugagga by'ayina takitwalanga nti Uganda kye kimu ku by'obugagga bwe. Mu by'obugagga by'ayina amubuulirenga nti ayina erwakitula n'ebitundu ebirala ebirimu ente mwalundira n'akagaali kali ne pikipiki bye yalaga abantu. Ayigigi bwe yagamba nti balageyo eby'obugagga bye bayina era abaana be akuŋŋaanye ne bakyala be abagambe nti bannange bwe biba bya bugagga Uganda terimu mu ky'obugagga kyennina. Wabula ate ayina eby'obugagga mu mawanga amalala
erebyo waddembo okubigaba kubanga yabikola ku lulwe ng'omuntu yamala okubba bannayuganda n'akwata na investing amawanga amalala era abagambe bulungi nnyo nti bannaye mulaba essomero lye Tanzania eryo lyange era kya bugagga kyange bwe nfanga kyekimu ku by'obugagga bye mba mutwala awo abalambululire bulungi bwana amala obbalambululira obulungi abaana bano bajja kutegeera nti Uganda tebangako property yabwe, Uganda tebangako kya bugagga kya kitaabwe oba kya bugagga kyabwe kibalindirira nti bwanaaba afudde bagenda kumuddira mu bigere. Ebigambo byonna byonna okumanyanga bannakyemalira tebayiga ne mwami Yoweri Kaguta ati buhabura taiga in general yali wadde atunuulira kyaliwe nfanfe kano mwama Gaddafi gwe yali amwolukwe yali n'owaamaanyi ennyo nokkira ye. Ebigambo byonna byabadde ng'ayogera tebyawukanako na bya kano mwama Gaddafi era abajjukira obulungi n'okubalaata kwonna kw'abadde abalaata tekwawukana na kwa Gaddafi. Gaddafi we yali ku interview emu yali y'omunnamawulire w'eggwanga lya Amerika yajja n'amugamba nti naye embeera kigwe gy'olaba egenda okuddawo bw'obanga abantu bafa mu ngeri bw'eti. Gaddafi yayimiriranga bw'adaalimbanga bw'akudaala, my people love me, people of Libya like me, they cannot give up on me, they will fight for me. Taimu bwe yatuukanga Gaddafi amagye gamwefuulidde ng'amawanga amagatte gagambye nti Gaddafi nedda tukooye embeera gy'otambulizaamu abantu bo. Wallahi ya Mungu abantu ba Gaddafi be yalinga awaana be yali abiibiita tewali yadda ku ludda lwe okujjako bonna omwefuulira ne bagamba nti naffe twakoowa koowadda embeera gye tuyitamu twagikoowa ey'okubeera ng'otteekako obwannakyemalira. Kyekino kyekimu ne mwami Yoweri Kaguta kye yeerabidde nti n'abamwetoolodde abamuli okumpi baamukoowa koowadda era baagala aveewo. Ky'ova olabanga kakati amagye matabangufu kubanga ge gabadde gamukuuma naye mu majje mwennyini era mulimu obukuukuulu abagamba nti oba naye kifaddi oba banaye nkirirana ddi nkikube bomu nkyabye mwebali tebabulamu. Kyovola banga n'olunaku olwaleero yakutte kkubo n'akola reshuffle ey'abakuumi ba mukyala we Janet Kataha. Aga mawulire temujja gawulira ku TV naye yataddewo reshuffle era ojja kulaba bodyguard bonna abadde bakuuma mukyala we Janet Kataha bonna bakyukiddewo bunnambiro. Biebimu kubikulaga nti nno wetuli wano ali mutamu egenda nenga tannaba kubanga agenda yali tuyambye ekintu kimu kuba tetwagala kayana n'abantu ku byabugagga bya ggwanga fe tetwagala kuyomba na muhozi kaini rugaba bwanaaba waali amugambirewo nti munnange mu byobugagga bye nnina Uganda teriimu era bwe mba nfudde oyina kutoba wekka kudda mu bantu kubegayirira kulonda. Bwe babaganya ate nga nkimanyi bulungi nnyo bannayuganda bannange temumalanga mumaanyi nkimanyi mwabolabola dda omuntu era alina mulambulira n'amugamba nti bannange mu byobugagga bye nnina mulimu amasomero ge nnina mawanga amalala Gold gwe nabbe Congo kalina n'ebintu ebirala bye nnina mu ggwanga lya Congo naye buli kintu nga kiri Uganda nkiddamu buli kintu nga kiri Uganda nga kivudde mu ssente yaffe ng'abana Uganda bila akadde ako bwe kanaatuuka bonna abali beerawo bagenda kuliwa oba ndibaawo oba nedda abali baawo bagenda kuliwa embeera eyo era biteekwa okudda mu mikono gy'abana Uganda. N'olwekyo omuganda nga eggwali eyo abadde aweddemu amaanyi njagala okubeera nga nkugumya lwaki obubonero bwonna bwe tulaba bulaga nti taamu egenda obubonero bwonna bwe tulaba bannayani yali amanye nti mu majje mwennyini nnyini mulimu enkaayana kubanga ffe bantu be twawanga ekitiibwa nga be tutya. Ani yali amanye nti tayimu egenda kutuuka mwami Yoweri Kaguta ati buhabulwa alabike nga atulaga nti nno mutabani we yagenda okujja. Ebyo byonna twabiinanga mu mitwe naye nga we wouldn't think of it happening naye kaakati tubiraba kabonero kikoolaba aka kabonero kakulaga nti omuntu anaatera okufa omuntu anaatera okugenda atandika okukola ebyamagero atandika okukola ebintu ebikanga abantu abamuli okumpi era ng'abalaga nti bannange mmwe mbali mu kabanga katono ŋŋenda mu ggwanga ddala oba ŋŋenda walala ne mwami Yoweri Kaguta ati buhabulwa kyekimu tannayawukanako na Bagaddafi mu interview gye yali mu Gaddafi n'abalaata ne mwami Yoweri Kaguta ati buhabulwa ng'akava mu ggwanga eri Amerika era munnamawulire yajja era n'abalaatira mu interview naga America temukitwala nti Uganda
ye gwanga lye mwino okubeera nga mufuga temukitwala nti Uganda gwanga lyammwe tuli bafirika era twefuga era tulinako control bingi nnyo ebibadde nga byogera byetagenda kuddayo mabega kuwulira naye kyoba omanya munywanyi wange nawe agenda okutwala obubaka buno eri abo bekikwatako benjogeddeko bagambe nti Uganda bagibale none of their property, none of the property they are going to inherit from General Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Erekyo bakimanye nti fenga banna Uganda buli kyaffe ekibbiddwa mu budde bwabwe kino okudda mikono jafaha njagala mumbulire Idi Amin Dada yakulembere gwanga Uganda mbulira ebyo bugagga bya Idi Amin byayina olwaleero Obote yakulembere gwanga Uganda njagala mumbulire ebyo bugagga bya Obote byayina mu gwanga olwaleero Binaisha yakulembera kugwanga Uganda njagala mumbulire ku byobugagga byayina mu gwanga olwaleero abantu tebayiga era nga bwe bagamba it will only be fools to repeat history ne mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa temungamba ndi muvumi abankumira atakumira mpera bampere birungi ebikiro buguru bw'eggongolo ne omujja kadata abanyongererewo birungi lufukunya tudingane mu video eddako mmere bulungi mweraba.